Yes mukasi akantuolekede kyalweseewo olwaleero tugenda kwolekera pulogulaamu eŋŋanzi weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abakyala b'omukwano opushifa nakawombe njagala wekanye. Okay, mikwano mulungi atwabadde tuyingiddewo ne program oyinza omwagala surprise your loved one. Olunaku olwaliro tuli bagenyi essenyi tulese surprise as usual. Tuze kusurprisinga mwana muwala Angel obudde butuzibyeko and it's her birthday. Tuze mu celebrating era nga birthday evudde omwagalwa we Eriki mwe omwami yabadde n'erinnya liri eddala Erisperito temutere gamba Desperado. Okay, katugende neria Eric. He's called Eric and he has that other name that is so hard for me to announce. Atesa akono na linya lya muntu. Tuza surprising Angel. Just know Angel is loved by her boyfriend over her man friend over her husband. Amwagala nnyo era nga yagamugamba nti I love you so much my love. Surprises on a short notes but I wanna wish you yengo luzungu njogera lungi banenga ndi bulala mungambe shiva tukenderezeko mu luzungu osuse Nengamba jokiza nti ko Hypex Studios bali awusabala road na jana nkumbi ni ya Cobbins Motel bebo kaba kafulu boyina okulowozaako when you need a photo shoot kumbaga kwanjula pre-shoot ya wedding birthday you want to propose to your loved one chona choyagala okola just think of Hypex Studios bali ku 0789 343802 oba basange ku 0754192434 by Hypex Studios for all your quality photos ebirungi ennyo ddala ebifaananyi ebiri on point and videography namwe ba service providers mugende basobola okubapangisa cameras nyingi nnyo ddala tozimalaawo n'oba oyagala omukolo nga guliko camera over 20 cameras they have them screens ezikola ku mukolo zi drone byonna byemumanyi betagisa ku mukolo amataala actually birthday Angel but how we've moved at night which is not good and we are very far in Senya we branched off mukatanke Senyi tugenda Maseyo nengamba jukiza nti ata hope shifa musanga ku 0782 101569 oba nomusanga ku 0702562157 just in case you would love to advertise with us ngoyina kyoyagala tukulangire tukusange ku namba ezo oba nga you want any services from Hosh Fashions and Bridal nga wetaze gown Gomez party dresses name it ngoye zo nezikola ku mukolo wekwata Hypex Studios so tugende come with me nga tugenda ewa Angel mugamba nti happy birthday era nga surprise eno birthday evudde omwami we omulungi yangambe shifa nandi agadde omuwa bingi nnyo ddala bane balloons zigenzeko n'enfuufu olugendo luwanvu oh my god so nandi agadde omuwa bingi nnyo ebisingawo baby wange but it's on a short notes but then najera bidenga omanya abasajja tubera up and down ate obimanyi baby abaja kunyiga gament banange era yerabide birthday yange so tamanyi nti njijjukira sinamugamba ko nti happy birthday my love okuve bwakedde she doesn't expect anything from her man so I was directed ewaka waabwe jabeera era nga according to the research you've made since it's night yanyusedda okuva ku mulimo she's home according to what I heard about what the information they are saying she's home and I'm nearby home twatambudde dda. By the way you know what wetulaga nengerawo abantu but I think you should first switch off the lights because zigenda kutiisa abantu being a night ng'ekitala kikuba nnyo okutuuka mu bakoye mbwe batya amataala I think it's scaring so Isaac you have the cake okay so mujjeko ku mataala yeah? Alright come with me mutasonyiwa nchimanyi temulina kyemulaba tuli mu nzikiza but it's better that way okusinga okwonoona surprise mukitegeera mumanyi nti abantu bakuŋŋaanye dda balengedde dda okay gye baliko ssebo omanyiko mba Angel wewa wali olowooza gyali alinza obaayo kale bambi tweyanzizza ssebo kale bagambye wano so ntusabire bannange kubanga mbutuufu this is a risk okutulumba omuntu this late at night mulindeko tubale kuyita now is calling me abeeno
mujebaleko eyo olindeko okuteekako kamale kujja jebaleko nnyabo kale bannaye tungi enzikiza njiraba oba ojjeko eno wali ettaala oba nteekeko ettaala eyange nayise n'ettaala wanje surprise happy birthday amazaalibwa amalungi bannange bebi wo tusonyiwa otuuka ekiro surprise eno evuddewo omwagalwawo yes ne keeke munange nti leero birthday yo kasooke nteekeko wano yenze shifa omuntu antuma nangamba genda weewunyisa omwagalwa wange nzira wano so olunaku olwaleero onatusonyiwa okutuuka leeti bankubidde ona short notes ne bangamba banenge birthday ya bebi ya leero ddukayo speedi kati sonyiwa nze tonyigira bebi we yakikoze wabula nyigira nze atuuse leeti bankubidde ku ssaawa envannyuma keeke neggwa leeti ate nga nnyina okujja nga birthday tennayitako ye mukwano gwani gw'osuubira sirina talina gw'osuubira kaakale kankugondezeemu omuntu ono yakikoze mweyagala muli mu laavu oba muyite mwami wo oba muyite boyfriend oba muyite gwe olina akannya k'omuyitaawo nampeereza bino eno ekimuli kino ekyessente nakuweereza ne keeke eno nagamba happy birthday nagamba nkuyimbiremu n'akayimba nti happy birthday to you komaawo kati genda omugambe nti enje agambye bino si byolina omuweereza bino si byolina omuweereza ku birthday baweereza abawala ebintu ebitegeerekeka babaweereza ebisumuluzo ate ebyaki emmotoka abagala balina ovuga emmotoka kati sooka ontunuulira olabe sooka ontunuulira ondabe nina okuba nga nvuga emmotoka ku birthday yange balina okumpa mmotoka mbere nga neevuga tiketi ngenda bweru kulinnya nnyonyi kati oba nkusaba obimuddiza sibyagala byagala bineebi enjo tosoose nno okumanya muntu yantumye yaani omutegedde sinnamutegedde naye sooka omukubira essimu twandi mukubidde n'obimwegambira yadde ayagala oyogere n'erinnya lye ng'agamba gwani gw'osuubira yadde ayagala oyogere erinnya lye sina toyina tonaba mutegeera sinaba oyina gwani b'oyinza okwogeraawo gwe kale gw'omanyi mu birowoozo byo kale jasi yogera erinnya lye tasobola kumpeereza bino gw'osuubira tayinza kumpeereza bamuyitaani oyo gw'ogamba bamuyitaani mbuuliraako sobola mukubuulira bambi mbuuliraako erinnya limu lyokka toyogera kumpeereza bino eno yaweereza bitya kati omulaba oyo kati singa yakudde ddala essimu nga tugenda nakwevuga tugenda kulinnya nnyonyi tugende bamuyitaani gwe gw'osuubira nti waba wakukolera surprise nze mumanyi nange muŋŋambeko tulabe mukugambeko naawe omumanye ono wange muŋŋambe ono wange sisobola mukugamba ayagala at least yogere ku linnya lye osanga lyeryo lyomanyi mumbuulireko tulabe nze gwe mmanyi bamuyita Tamale osuubira Tamale bannange oba yeyantumye bannaye lyerinnya gwosuubira era gwoyagala yomwagalwawo omwagalwawo naye lwakuba wagambye ate takola bino mbadde sisuubira kumpeereza bino tomanya olunaku lukyagenda mu maaso ate birthday yawe nnyo mbadde sisuubira bumpeereza waliyo nno n'atafuna wadde kano akamuli ffe birthday etuuka nze birthday etuuka nga kano akamuli nkeegomba koolaba nze nedda nsuubira kintu kinene nnyo ku ye tozi ogambye erina kuba mmotoka passport ngenda kulinnya nnyonyi eyo ntambule ngende naye bino sibadde sibisuubira mukubire Tamale kati bwe mukubira ekyo nakyemugamba ogenda kyemugamba nti surprise njirabye naye sigisiimye ogenda kola otya ngenda kimugamba mbuno ki sigisiimye nti surprise njifunye naye sikoze eki sigisiimye lwaki si bye badde alina okumpeereza okay katukubire Tamale simu bambi ne kamera yamwe wanje
ne kamera ya mwenu enyiza anti Justin bikwatira tamale nze nyiza bikwatira tamale olaba nti no twatuuse bulungi. Halo kakati ndi wano mu Enja ng'ambe gwasuubira eyatutumye Enja ng'ambe gwasuubira eyatutumye bamuyita Tamale nti gwasuubira kubanga ye yatutise ebirabo bino. Kwanje angambye Enja ogambye ani yatutumye Tamale. Enja agambye yatutumye ye Tamale lwakuba erinnya alyogera Mukama. Yesse mbu ye gwasuubira yamuwadde ebirabo bino ebya birthday. Wanje agambye atya mbu asuubira ani Tamale. Asuubira Tamale nedda asuuze Tamale si Tamale nze yamuweereza ebirabo ndi mulala yatuweereza yani Eriki mukwano Eriki mukwano kwagala nnyo olabye ebirabo obadde obigabye walala Eriki mukwano gye baliko Eriki mbuno gye baleko mukwano anyiize tufudde naawe ebirabo bigabye awalala ng'ate Eriki ye yakikoze ng'ogenze kugamba ani Tamale ebirabo ebintu ebyo naye ngambye mukubira ensonga zo zimwegambire nti surprise tugisiimye si bwongambye oba kati tugisiimye bw'aba Eriki tubisazzaamu ebyo butagisiima sibyagadde era nsigadde sibyagadde mbadde mmanyi nti luli tobisiimye nga tomanyi weevudde kati engeri gy'otegedde nti Eriki kati ebirabo tubisiime Eriki yabimpeereza naye ate Eriki Eriki mwagala kama mulungi Eriki aganye okukwata essimu mukubire kadde mwagikwate bannaye Eriki omwagala kati ebyo birabo tubisiimye bwe biba bivudde wa Eriki naye era Eriki mwagala naye era obulabo bwampadde naawe era obulaba anti laavu eyo true laavu si bwabadde alina bagamba omuntu mwagale nga bw'ali waliwo atabufuna ffe tetubifuna si bwabadde alina okumpa Eriki omwagala ekyo kyekikulu kwagala muntu naawe nno Enja ebintu ebirimu okwebuzaabuza sinnabitegeera omulaba Enja eyebuzaabuza ali bw'ati sikitegeera Enjo nange ondaba osanyuka tosanyuka kituufu Eriki omwagala essanyu nalyo woyogeredde Tamale lino essanyu siryobadde nalyo naye bw'otuuse ku Eriki n'omuwulira lwakuba ate Eriki aye kanyiize kubanga essimu ate munnange agikudde kale takyagikwata kati ugenda kukola kati nange mbikooye n'ebintu byammwe mbikooye naye Enjo toba mukalu bw'ate ate batya kati tugenda kukola tutya nti kati n'ekyanzi ikaganya okukwata essimu agigjeeko ate nze si buzibu bwanga nti gw'omuyise Tamale ate nga ye Eriki bw'oba ggwe nange ansonyiwe naye essimu agigjeeko kati nange mbikooye Eriki wandimugambye obugambo obulungi kubanga yakuyiiyiriza obwedde omanyi amasimu gankubira bwangamba Shifa otuuse Ssenyi bayitayo kisenyi Ssenyi Shifa otuuse Ssenyi Enja omulaba saa mmeka saagala lunaku okutuuka kiro mu ssaawa 6 bezituuka 6 tuba tuyingidde mu lunaku olulala mukyala wange mutwalire ebimuli mutwalire bambi agendeko autu okitegeera laavu ayina nyingi
ebyo bya Tamale byerabira oza lwaki Tamale si ye yantumye singa yayagala yandibadde ye yantumye kati Eric sigenda muddira gwajjo mwekubirira ku simu yange ajja kunzija ekituufu Eric mwagala nkulaba era mwagala love yo ina nyingi njiraba love ina nyingi bambi ku Eric ekituufu Eric mwagala nkulaba naye n'ebirabo byampeereza tebijjamu tebinzijamu bambi tebinzijamu okusinziira ku beauty yo okusinziira ndabikagenda bikamu tebinzijamu ayongeremu nko ku ssente buno butono nnyo si wadde alina okumpeereza kitegeera naye nga mwagala alina okwongerayo ku ngoye ezitegereka si bwe buno bwe buti ku ngatto nyambala kaviri nnyirire alina okumpeereza naye gwoyagala mwagala kituufu mwagala ate ebya Tamale tonyumiza kasasiro Tamale tetwagala mmanya mpulira tusetagana kuddamu muwuliza lwaki si ye yatutumye lwaki Eric yatutumye saagala kuddamu muwuliza musudde n'eri seetaaga obadde omuyina Tamale abaddewo ng'omuyina naye simwagala obadde omuyina Tamale simwagalirako ddala emboozi y'omukyalo ono mumugitegeera nemwe emboozi ya Angel mwagala Eric mwagala obulamu bwange bwonna kati badde oyinayo bammeka twogeranga bakyala kama Tamale tetumuza mu mboozi zaffe bino tujja bisalamu mu kavidiyo obadde oyinayo bammeka owulirako nze nzekka tagenda biwulira Eric gwe nsinga okwagala gwe nsinga okwagala era gwe njagala era Eric akavidiyo lwadde tukwata kake just yagambye abantu osomutuma abantu bayaayi ebintu ne bitatuuka kale muneebalize tugamba tukwata akavidiyo akalaga nti twatuuse muneebalize nnyo Tamale abiwulidde ku ssimu ansonyiwe kuba ye mwagala obadde oba omugezesa mbadde mugezesa munda abaana abeera atya naye bannanga abakyala mbaagala tubadde tumugezesa tulabe naye nga tumuwa surprise nga bwagikuwadde ebirabo byampeereza nsiimye bisiimye naye sibadde alina okumpeereza ekikigwe alina okwongera mukko alina okwongera mukko bonna ajja biraba kuba kavidiyo kake bambi njagala nsangayo ba Angel balala 5 ekiki njagala nsangayo ba Angel balala 5 ng'omwaka tegunnaggwako awo nayo tukuba fireworks ate osanze Angel omulalu twakyogedde Angel nze nsanze Angel ansanyudde akusanyudde muneebalize nnyo ogambe Eric tumuwa obubaka sooka omuwa obwokwagala ennyo saayingira mu laavu gyonoona mwagala nnyo era mwagalira ddala obulamu bwange bwonna nkulaba mwagala kyeraga ne ku feesi yo nti mwagala ayongezeemuko ku birabo byalina okumpa si buno butono nnyo ku byalina okumpa kituufu ampadde butono nnyo alinga agamba nti sisobola oba kugamba nti tetusobola byetuusaako butono nnyo keke naye enyiridde naye sikenjikebereko nno badde siryedde naye olabye yeebale ate eri fresh tugikoze leero netugireeterawo nange njiraba nasaako happy birthday my love Angel thank you mbwe thank you ne Angel kati olina pulaani ki eya birthday oba olunaku luyise olwongerako nkya ogendako out nina gyembuuza ne baŋŋamba wanyuse dda ku mulimu nakyamyeko eyo gyokulya nembuulira nga yanyuse ku mulimu azzeeyo waka neŋŋamba birthday gaalo kisoboka okudda ewaka budde buno just ssaawa 2-3 ez'ekiro anti mba netegekera birthday yange malina okumyewo weetegeke ogenda kati olunaku lutandika butandisi oba yagambye zino zigulemu ak'okunywa azadde eggulako ne kalanki giri 200 yeebale bambi akoze thanks Eric omukyalo ono akwagala laavu emujjudde yenna etiiriika naawe omulabye asobola okukiraba nti laavu eri wano nyingi era Eric baagala gwe bya Tamale tubadde tugezesa tubadde twagala laba obusungu bwonyiga otya twadde naffe twagala kuwa ku surprise nga naye bwogimuwadde nga tasuubira
sikyo kyekyo nze mbitegeera ebyabakyala ndi mukyala munno era teyesiba nnyo ku byattaamale oba omukubidde biveeko taddamu nabyogerako oyinza noba sigwe yabyogedde oyinza n'okubanga mulala omanyi enjo bangi sokola yasanze omulala yabyogedde oyinza noba tukusanze ng'ova mu tulo ng'obiroota akazuukuka amaaso gakusiiwasiiwa muli eri ebyabakyala enjo era nze banaatumanga nze gy'oli naye mwagala ngenda mukubira ku ssimu twogere bambi ngenda mukubirako enjo ebale kuba ne laavu then n'obugambo buli oŋŋambye muddizeyo obubaka nti olulala abakazi babagulira ku bintu ebya bbeeyi okusinga wano eno mbiyanziza naye byalayisi nnyo ayongezeemuko angwire ku bisingako wano eno bambi amazima ge gali kussa enjo omwana alina laavu n'amazima ono okitegeera obisiimye era eyinza noba yeno birthday esembyeyo okutwala bino kembitwale byogenda bitwala tekyetaagisa mukubira simu kumubuuza ebirabo babitubimu oba tubimujjeko tekyetaagisa ngenda bitwala naye kwega otuyamba na buyambi obikkiriza kuba tebaye tebinzijaamu alina okwongeramuuko okusinziira nange ku byuteyo omukyalo omulungi yenna bamuwe mu motoka ayambalako obulungi nanyirira abalaba naye abawala ku tiktok nabegomba nyambaleko ng'oyo nange njukira kati akuteeka ku billboard kipanze n'amakamera tukukwata ebitaala bansanga nyambadde bubi nga sinyumye sinyirira ate obulungi bwate nga just ye yabulemesa okugenda ewala ennyo nze enjo namutegedde nnyo mumulabeka temumutegedde okusinzira ku bulungi bwo beetaagisa okubeera nga obulungi bwo yabulemesa okugenda ennyoyabulemesa nobulemesa mpa buno obulabo obutono webutasaana buno buvaamu engoye emmeka engatto enviiri nino nyirira kituufu nokwambala engatto ekomeeri na pini yadde kasige sikasiize nako yadde aleetedde obuntu bwalayisi nnyo obugoye nyambadde bwalayisi kyokka ate nga tuze n'amataala bankubyemu nebikamera erayizita n'amaaso nga ate ebirabo tebikola ogayiseyo ty akagambo kali tebikujjamu okukujjamu kitegeeza ki tebinsaana butono nnyo bwalayisi omuwala omulungi agwana ekisinga kituufu enjo omuntu omugamba nga amazima n'amanya era mugambye amazima ayongeremuuko ku ssente tayiyiza bubi naye akyuseemuuko nekeeki eyo nayo ngisiimye naye akyuseemuuko tuyambye bambi enjo tulaba ku ki tulabirawa bannange asiimye ebirabo era atuyambye abitwala bannaye otuyambye kyova olaba olw'ebirabo bino okuba ebitono kyekikuletedde okutanka n'amannya ate ettamale hati ndooza ngaoli yaleese obwalayisi lwa nsonga oli yeyeesibako kati ate ono ali mu kintu bibadde birina okuba binene ate temuŋŋamba mbunju bisanze just enjo namutegedde ng'omuntu gwe nsinga okwagala naye ampadde obulabo bwalayisi nzijanamu yadde tebimujyamu okusinzira emuwala mulungi ate ali ku nakyo si wa kizigo sebyo sibikozesa kati ebirabo ebijja ow'omuwala omulungi ali ku nakyo birina kuba bya bbeeyi nga biralamu nnyo kubanga toweeyongerako kwekanika nnyo nange teganyaneko ku tiktok enjo oyagala gendako naawe ku tiktok akyalayo nange bandabe nga nyumye nga nyiridde okitegeera kati ayagala kutwaleyo ampa bwalayisi bagambe nti banaye oli omuwala bamuwadde emmotoka yeevuga ayambala bya bbeeyi atambula nababbeeyi naye nze banaye enjo jaso naye ekibuuzo kya enjo oyinza oba olaba osekera awo oyinza bano nkumanyi jasi nkumanyi kati oli muwagizi wa enjo mulungi nnyo jangu otubuulire jasi soko jja otugambe yongerako kituufu naawe okusinzira bwolabye ebirabo bikola bitya wanje kituufu ebirabo tebimujjamu muwala mulungi muwala wa bbeeyi yes nze nkulabye obwedde ofense kemabega eyo ng'ofa muwala wayogedde kyeraga kituufu
kati nze nkuwagira ndi tiimu enjo amme bali kumpagira ankitegere bali kumpagira abakyala basobola okitegeera ye jasi era nange njagala nange mwagala asobola okitegeera naye tumwebaze enjo atuyambye abitwala ngena bitwala tweyanziza otuyambye ngena bitwala naye ayongeremuko oli omwagala nja mwagala paka kati lulala tulijja n'emmotoka tuliyogera kamale nga mutwalawa nikasuke mwe jenekoma okweyongerayo nga tonyumya ne enjo muri ekibuuzo mutamala akola mulimu ki tamale seetagana kumanya mulimu gwakola enjo ayinza n'atamanyi mulimu tamale gwakola niwaayise nga simanyi nawo seetaaga kumanya waalinnye tamumanyi simumanyi simulanga nako sinzo nabyogedde bino ebitaala byamubuzaabuziza bye mwamukubyemu ebitaala byammwe bingi nnyo buli wentunula wonna bitaala bingi omuntu yenna akoowa ova ku mulimo wakanyuka ova ku mulimo kubuuza ebibuuzo mbu taamale bamuyani oyo simumanyi Eric tiimu Eric okwagala kale muwaneko mu luzungu obugambo bw'oluzungu nze nve wano kubanga ku kiraasi yo ng'ogwana mmotoka be bawala bano abalina laavu y'oluzungu ayagala na ku tiktok bano be bawala bali aba tiktok abasaana amamotoka kati wamawanako bonna mutuwanireko Eric mu luzungu bumugamba obugambo bumuwana omusajja abakola surprise nga bano ebintu by'abazungu mukwano Eric nkwagala nnyo my love Eric I miss you kamu akasembayo enjo nkusiibule kamu akoluzungu akalayini kamu akasembayo nkusiibule abawala abalungi nga mmwe bino byebintu byammwe nze byonna byekkola by'abawala balungi ate siina nsonyi kwogera ku Eric siina nsonyi muwaana nina omuwaana kuba gwe njagala I love you so much Eric mukwano mugambe kati mwebaze byakuwadde mu luzungu naye mmwe mundeke enve wano bambi munyambe mundeke munzijeemu amataala gammwe nviire enjo bye good night enjo happy birthday happy birthday to you too obadde oli mu kulaba weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one nina abagerekawo mukwano Hope Shifa Nakawombe tusisinkane nate